Lusuku anoonya okulaba abantu oba anoonya feva mu bantu mu ngeri ey'ekisiru. Bigambo bya Alimpa Ronald byayogedde nga ali mu ddwaliro ku kitanda. Byavudde ku kino kwandiza gwe ali kukosa ema YouTube channel. Webale okutugoberera, likinga, sharinga era okomentinge. Kasuku oluvannyuma lw'okuvaayo n'ayita ku mukutu ogumu ng'agamba nti Ronald Alimpa yasaddaase banne olw'amalogo. Bwatyo Ronald Alimpa bino olwamugudde mu matu naye n'avaayo n'agamba nti Kasuku musajja mukulu gwe mbadde nsuubira obutoogera bya kisiru wabula abyogedde. Wabula ngenzo kizuula nti takyalina relevansi olw'okwogera ebyo byatalinaako mutwe na magulu oba byatalinaako bukakafu. Ono yavuddeyo n'agamba nti ono banne byagwa nabo mu kabenje kyali kigendererwa kya kubasaddaaka. Era Kasuku yagenze maaso ng'agamba nti Alimpa yalina enkima, yagenze maaso n'amulumiriza nti yalina enkima eyo eyali eteekeddwa okusaddaakibwa. Bwatyo n'ayongerako n'ebigambo ebirala. Kino Alimpa yakyegaanye era n'agamba nti yabadde tasuubira muntu nga Kasuku kuvaayo n'akola statement ng'ekyo nti ye yeyasse banne be yali nabo. Kasuku yakozesezza omukutu gwe gwonna n'insultinga omulenzi ono omuto. Oba n'amugamba nti taddanga mukozesa mukutu gwe kwogera bintu by'atakozeeko research emala. Bino Ronald alimpanyagana okujjukiza nti yabyogedde bwe yabadde n'omukutu ogumu ogwa TV station gwayita BTM. Ebyo Ronald Alimpa yawanze omuliro ne yeegaana byonna byonna. Yino olw'ensonga eyo ng'omanyi embeera Ronald Alimpa gy'alimu na buli kimu ekiriwo, simanyi lwaki, simanyi kiri mabega wa Kasuku kuvaayo n'agamba nti ono yali agezaako okusaddaaka banne. Sijja kiwaako bukakafu kuba sikiinaako bukakafu ate era sijja kiwakanya. Wabula nja kirekera gwe omulabi abaddewo ng'alaba okuva yantandikwa akatambi ke bafunyamu akabenje ngeri gye babaddewo mu ddwaliro na buli kimu nga bwe kibadde kijja. Gwate munaye onoosalawo ddala kituufu ono yali asaddaaka banne, yali agezaako okusaddaaka banne? Kisoboka okubanga Kasuku yayogera mazima? Yowaayi Ronald Alimpa okubyegaana enneegaana gy'abyegaanyeemu kiraga ki? Kiraga nti talina kyamanyi ku bino oba waliwo ebyekusike. Ojja kuba okitunulamu gwe nga gwe omulabi onoosalawo munnaye. Ffe tetusala byanjwanjwa, tetusala bigambo ate tetujja mu maaso na decision yaffe ngaffe. Wabula ebintu ebimu ebiri sensitive tubirekera mmwe abalabi munnaye ate ne mulabika okubanga musalawo. Ddala omwana ono kisoboka okubanga byalimu eddogo? Yabaye okusinzira engeri akabenje kaawo n'abaana engeri gye bazze bakutuukamu gye bazze bafa abafudde, kisoboka okubanga byalimu amalogo? Weba byalimu amalogo? Kituufu ddala Alimpa yali emabega w'eddogo w'akabenje? Abange enkima Kasuku gye yayogeddeko nti yali eri supposed okusaddaakibwa Alimpa gye yalina iyo gyeri wali ogirabyeko? Byona byona nno tugenda kwongera okubikuwa, tugenda kuba twongera okubikutuusaako buli ekinaaba kiggwaawo. Naye nga ky'oba omanya Alimpa ne Kasuku tebali bumu essaawa zino, tebali bumu kyenyinza okugamba tebali mu good conditions oluvannyuma lw'omu
okusala ebigambo kw'omu nga bwe byegaanibwa gwe baabisazeeko. Oluvannyuma lwakasuku okusala ebigambo kwa limpa n'avaayo n'abyegaana era n'amuyita old fool. Yamuyise omusajja omukulu atalina magezi. Olw'ensonga eyo nja kukomaawo olwaleero. Bwe ntyo neeyongereyo ate nalike nga nkolesa ate ensonga za Victor Kamenyo kubanga nazo zikutte wansi ne waggulu. Obadde okimanyi nti baali mu kabadi tovaawo.